Songa zaba subuzi nokutuusa kati zikyabalumye omutwe ekyabaleetera n'okulangirira okugala amaduuka agaabwe gye buvuddeko. Mu mbeera eno olwaleero abasubuzi abeegattira mu kibiina ekya Kasiita bakubye olukiiko n'abakulira ebibiina by'abasubuzi eby'enjawulo era nga bategeezezza ng'olukiiko lutudde bwe lusazeewo abasubuzi bonna okuggalawo amaduuka agaabwe okutandika n'olunaku olw'enkya okutuusa nga balabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nga babadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe Thaddeus Musoke Nagenda. Era ku weekend Minister wa Kampala Minister Kabanda yategezeza ti President w'eggwanga agenda kusisinkana abasuubuzi weekend olunaku olw'okutaano njagala okumya bannayuganda nti olukiiko olutudde olwaleero lusazeewo olunaku olw'enkya tusigale ewaka tugalewa maduka mukaga paka omukulembeze w'eggwanga nga amaze kulwe kutufuna tuwandiiko etimu meetinga netwogera naye ng'abasuubuzi ffenna mu ggwanga kikyagamba ku nsonga y'obusuubuzi n'ensonga si z'abakulembeze baffe ffe twatwala ensonga eri abakulembeze kubanga emisolo n'okunyigirizibwa bano bagamba nti ensonga nyingi ezibaluma ng'emirundi gyonna gye baddukidde mu bakulu ab'enjawulo okubayamba tebayambiddwa. Ssente ze tulina twakola tooth and nail okufuna akatono ke tulina ne tujja nga tukazimba era tuli beetegefu okusasula omusolo naye bagutuwe nga tugutegeera kigaana ki commission tutera value ku system nga ffenna tuziraba. Ekituweesa system nga eri mu kodi zikyaki mumanyi mukulembera bataasoma mututeereko figures nga ziri mu Luganda nga zituzisoma mu shillings. Nkwegayiridde omulamwa gwonna gwonna mbeegayiridde abasuubuzi ifirizi ifirizi n'omwana gwe sinnaba kuzaala emukosa mu lubuto ugula ye bwakola on factory ajja sa nazitunyuntamu akola kye bayita capital repatriation ye gavumenti omunansi w'abaagwa ekuba kumi mu ngalo tiro nnaku kumi nota nezo omulimu gwo okugenda okubeerawo emyaka gyonna ekisinga okuba ekirungi naye alowooleza ku mmere ya leero twamala omwaka mulamba nga tuli mu covid wali oli ati ku mmere ya leero. Bano ku mulundi guno bagamba bwe wabaawo ekyetaagisa oba enkyukakyuka bazaagala mu buwandiike era ng'ensisinkano n'omukulembeze w'eggwanga terina kuba mu bakulembeze bokka wabula abasuubuzi bonna. Twabeeramuko n'enkiiko nakyo ne kigaanya okukola ku nsonga abasuubuzi badde beemulugunyako ne tubasaba obuwandiike era bwe tukyalinda lwakubanga nti paka kati obuwandiiko bwe tetunaba kubufuna. Kulembeze mwenna abakulembedde ensonga eno muvengayo n'ebiwandiiko ebirambika nze ekyokulwokutaano kakasa nti pulezidenti agenda okutulaba basuubuzi bannange nkakasa si kituufu kubanga tekirinaako kiwandiiko wabula mpulira amaloboozi gakola ki so nga te pulezidenti alambika na biwandiiko. Bino ebijjidde ng'abasuubuzi wansi w'ekibiina ki Federation of Uganda Traders Association ng'olwaleero bazzeemu okwekalakasa era nga mu kibuga Kampala amaduuka agamu galabiddwako nga maggale ku bizimbe ebimu. Okusinziira ku bukulembeze bw'abasuubuzi wansi w'ekibiina kino nabo baweze nti okwekalakasa kwabwe kukyagenda mu maaso. Tuli tenebwena deploying etya tegenda kutulemesa kuggalawo maduuka so tubasaba mwenna abasuubuzi abakolera mu Uganda yonna bw'oba okolera Masaka bw'oba okolera Mbale bw'oba okolera mu kibuga kyonna mu Uganda tukusaba oggalewo edduuka lyo. Tukowola abasuubuzi baffe olunaku olw'enkya ennaku z'omwezi 16 mutaninga era muggale amaduuka agammwe tulage obutali bumativu. Bano basabye ebibiina by'obufuzi okubeegattako bavumirire ekyokubanga gavumenti tebalowoozezzaako ng'ekibiina kya NUP bwe kyakoze n'ekya FDC Katonga okuyita mu kano besije. Katuwanjaga nga tukowola aba NRM aba FDC aba People Power n'ebibiina byonna ebyaba leaders aba batukolera amateeka agatukabiza oluguje ne gatukuba emiggo okutuuka kusa kwe tuli nti ke kaseera muveeyo mwenna
muyimirire mu nsonga eno tulabe nga tusobola okufuna obwenka. Kyambadde Shadrack Joshua yakusakidde eggulire lino kwa KTV Amalindirire.